Ettaka erya Bumbulukusa okusinga liri mu ggombolola y'e Busiri mu disitulikiti eno ey'Obududa. Ebirime omuli emmwanyi, kasooli n'ebijanjaalo byonna byayonooneddwa agayinja ganene n'ettaka obwedde ebiyugulukuka okuva waggulu. Ekyayambye tewali yafudde ng'enkuba eno etandika okutonnya ku Sande ya Ssabbiiti ewedde. Enkuba yatonyanga bulijjo naye eyo yatonya nnyo nyingi, naye bwe yamala okutonya kati gino okuyugulukuka kwenna kutandika. Ebifo ebirala bikoseddwa mulimu omuluka gw'e Matuwa ne Bulaba. Mu kiseera kino waliwo amazzi mangi agatandise okukulukuta nga gava ku nsozi agakkirira wansi eri amayumba g'abantu. Okumbulukuka kw'ettaka kuno era kuzibye amakubo, bwe kityo ne kigootaanya eby'entambula. Ekitundu ky'e Bududa kino kizze kitawanyizibwa nnyo okubumbulukuka kw'ettaka nga mu Maaci wa 2010 abantu abasukka mu 300 baalusulamu akaba. Kino ab'ebyobutonde bw'ensi okusinga bakiteeka ku ngeri abatuuze gye bakwatamu ettaka omuli okutema emiti n'erisigalirawo. We twogera nga abamu ku batuuze mu bitundu bino ennyumba baziduseemu dda. Gavumenti ez'ekyogera lunye nga bagenda okusengula abantu mu kitundu kino naye nga ne guno gujwa tekikolebwanga.